#1379 kati nsobye endala abakyala ab'omulembe guno gye bakola ate nga teyakolebwanga kwe kusiba obutiiti oba okwambaza abaana baabwe obutiiti obutiiti buno busibwa bakyala butiiti bwa mu kisenge bw'abaami bammwe nammwe abakyala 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 mmwe siba obutiiti temubusiba baana bato bw'abaami bammwe kyokola bakiggwayo nti obutiiti by'abaami nazzi kuno ng'abaana babambaza obuntu obwakulamu kkongo obubira bubeera mu nnyanja na lubaale omwo mulimu ekimera ekiyitibwa omuvuma kyekivaako obuntu obwo buba busigo bwakyo era bwe buyitibwa envuma kyoba olaba ab'eddira envuma tebabusiba baana naye nga nazzi kuno babusiba ab'ebika ebirala ebisigadde obwo kiki ekigendererwa mu kyo nti abaana bakulenga baawudde bulungi mu biwato naddala abaana abawala omuwala oba wakula otya ng'ekiwato tekyawudde bulungi abaana babasiba obwo Likey.